gwajira boda ne kumuteeka awo n'ayingira kazi kakange kiringa kikweyo n'ensolo bagenda ku nnyumba asanga basibiyewo boze kasooka olya myukuggwe laba bwenkima eddaala balampa ekisenge ky'ennyumba nenzira mu kamooli funira ddala ddala ekizibiti kwe kudda mu kamooli ndabira ddala ddala ekituufu naye bwe nali mu kamooli na buli kimu mpulira bulungi maama nawulira nga ndi mu kamooli owulira akyali mu kamooli nawulira nga nga talimalaayo kirabika ekisajja bakiyitanga ssekamatte ndowooza obusajja obwo bakuyitanga ssekamatte kasa nti toli nsuula ng'obusajja bumbobye buno omusajja bye yaddamu saabiwulira yali awuuna buwuunyi olwo najjala n'akoleeza maama yasooka nakansanga kaba mutongo nateetera ekinnya kireka bweyongerere seeta awo we nakoma okutegeera nasirika oluwombo lwennyinimu balufudde oluleeba naye kuba olunaku nakampanya lwe namulamba sente zange maama n'enjiwaayiwanga neekula. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Wabule yakuyimbira akayimba k'eriiso leeka akatinkomyewo n'akayimba nakamanya omuwala omulungi ng'oyiwako amazzi n'oganywa eyagula akasigo mu mannyo n'ensingo y'ebiseera obunnyo bw'okumatama amabeere enviiri sigo eno ngeri ya musambwa akabina kajja kwani sibi ebintu kuwaka China leero asakaati byogaayo birunda wansi nange bwe nasooka okumulaba nalozuulera nnyo nnyo enjuba yanjaka mu mannyo nga neerabidde okubikako neekootakoota neetandika obugambo obwomu konse bweva koono eyandoga abeeraga mu saamya ne mubuuza n'erinnya nannamaze namusaanya antonedde n'akamuli naye ng'ayagala kukaaba tisinga tobadde mugambo nange naaligenze naawe yanfuya by'otegeka nze waka nakuwayo buda aliko emmaandwa nakamanya alina ekimusiiwe kimutambuza okugattika abasajja anoonya ki ne muyiyiza ebirungi n'embireeta kalinswaza nakamanya yemayisa nnyo. Kayimba akakomyawo oba nkongereyo mu maaso endeeza endongo nkunyumize mukwano okumaze okukakata omukazi mmututte n'eka nafunanga amasimu agankubirwa abasajja ab'enjawulo tyoyo bw'ota omuveeko emagombo olamuza kimanja abantu b'ekyalo ne bandabula lukya ndi munnaffe omukazi gaatambula nnyo oluusi abasajja leeta wano weegendereze nafuuka ndiwulira gaakanaafa era bwe baalugeresa nampulira zibi tibala embogo yammutta koze bwati bwazifumita zempala asirika ebinnyo abuziru yasooka enkonge emala kukuba kayemba n'atabuulirirwa nange nasaagala kwa kumba maama eriiso ly'omuntu ntandikiddewa abangi bwe baasonga era kyayabikira awo n'empumbo gwawa kayimba ne mumulimba ngenda safari olwo njagala mukwate obwenzi bwa nakamanya bulira ebyaddirira kyabanyumiza emboozi naye ndowooza akakomyawo era nkongereyo ojjukira bwe tukomye naleka mulimbye mugole ngenze safari olwo njagala mumukwate obwenzi bwa nakamanya kino kyamaggwe siba yamanya bwakyetikka omulema yamanya magezi gasala nga bukabambi akalina abiri akasolo tekakakanudde oluma yakuza gwajira boda ne kumuteeka awo n'ayingira kazi kakange kiringa
kujja kungobye muno omusajja bye yaddamu saabigulira yali awuuna buwunyi olwo nakyala n'akoleeza maama yasooka nakansanga aba mutongo nateetera ekinnya kireka bweyongere sirita awo we nakoma okutegeera nasirika oluwombo lwennyinimu balufudde oluleeba neekuba olunaku nnakamanya lwe namulamba sente zange maama nenjiwaayiwanga neekula kumbe ndi kunkanaga njiwalangwa zisaamanya obuliri bwe neempulira nga mwasomsaka abalenzi be ekyali kimbujja nakamanya yakimponya balungi ddagala nnamu yakuwasa omulema ndayidde obulamu egomba nakamanya ompemudde ngenda okutegeera nti ngandi mu ddwaliro kalewe bunaye ebyaddiira bamperimu awo kanyuma onninde lwendikoma waabwe zikwanuka mbasiibule naye aliko emmandwa nakamanya oba alina ekimusiiwe kimutambuza ati obugatti kakasajja aloonya ekomeza kati obunzitanzita nammwe mujje mubajjeko ekifu ku maaso n'akibajjako bw'omu mwe tebaabazaala Ama's Closet ffe tukyasinze okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D weetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya M 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records.